Kakati muzikirize muhiti wanyanirize muganda wa Fesu na Ben abe kubaka bwa ibere bibi. Endongo yebi nyanya wewa o. Wewa o. Bazira tone wewa o. Wewa o. Kakali nyo mikwano jafe. Yeye ngombo jetu kendo kutambulira ko. Genda kuzo mwezi kuminarumu weekend yeno kuluomu kaga. Fena tugenda kuyingira nga tuwanise mitinga tugamba. Wewa o. Kagenda kuwela manyi. Sani sobala mikwano jange. Mwebale nyo mwebale yedalo kujia. Uliwe tulabikako. Eri Obuganda Chigambo chinene Eri Abaganda Eri Mwetu ya kako Eri Abaganda Na Uganda okutwaliza wamu tuba tulina obubaka bw'ebinyanya nyanya betulese tukyayimiriddewo nga basenkaggale tukyebaliza Mukama Katonda ng'era bakabejja abatandikawo enteekateeka eno n'eyaka twabitandika mpola mpola gye bituuse mu birabi eyo naye nga twebaza bannamawulire Baganda baffe tutambudde nabo kubanga naffe tuyiba namawulire naye temutukoze bubi n'akamu mutambudde naffe mikwano gyaffe nsooka obeebaza mmwe mwebale mmwe baganda baffe ate temutuvudde mwebalire ddala musaasaanyiza ddala amawulire ago amatuufu agasaana okutuuka ku bantu kyekyo kyali kitubulamu mu ntandikwa nti twali twakola dda ebintu bino naye nga munnange nga tebisaasaana naye mwewaayo ne mugamba nti nno mujja kumanyisa abantu omulimu gwo mugwebale nnyo mwebalire ddala twebaza nnyo basponsors baffe ab'amaanyi abatukoleza obulungi obutagambika buli mwaka aba skypins tubeera nabo baganda baffe mwebale nnyo mwebalire ddala mu mbeera yonna balwana ne balaba nti nno enteekateeka zaffe ziggwa mikwano gyaffe mwebale nnyo mwebalire ddala n'omulimu gwe mukoleya bannayuganda gulabwa mmwe abakola emirimu egitambula nga tegiriiko ndulu egyo egigoberera bannange maama waliyo kampuni nga emiranga ezigiri mugongo naye skypins mutoze bulungi buli bwetunuulira obuntu buno nzijukira Mbazira bwe yagenda nagwe Dubai Mbazira asitula obuntu buno n'agenda nagwe Dubai naye Mbazira oshaina Mbazira abusitula netugenda nagwe Dubai era yalumangako mpola kwegamba aba new mans mulina omusajja Antonio abategeera bulungi nnyo kiba kirungi nnyo n'okolagana n'omuntu akwagala mwalondera ddala omusajja abaagala obuntu bino bakeberakebera ebintu byoba otwalako eyapooti ne bajyamu ebizigo ne babiteeka wali ebintu products z'oba otambula nazo so bazikusuuza wali naye omusajja atetenkanya obuntu buno n'abukukusa yasaana kula ensawo ye nga tuse Dubai nga nyumanizi buli kutye kungulu ne mugawo buyisiza wananga nabulense n'olwensonga eyo mikwano gyaffe bano bagenda kubaayo nga batuwa tudigida tulya tweyiringula tulya endongo yaffe teberako formula nti ate simanyi mbu wewomereza nedda kwata ekimyu kisibe obulungi nyonyeze bulungi nnyo ettabi yonna yona alijja Mukama Katonda anamanya wanika mu bbanga ensasage kwate bulungi nnyo akati kyekyo twebaza basponsors baffe mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala media houses ezitukoze obulungi obutagambika tulaba ku ki mwebale nnyo mwebalire ddala tuuka ku kinyusi olunaku ziweddeyo drive ziri mu kutambula ebidongo bigenda bivuga buli wamu nga bategeeza abantu nti n'ekigenda okubeera wali kiyitirivu tulondera ddala sawundi ezijja ekitiibwa kyaffe ng'abasajja abakulu nga ne bitulabye tukoze ki abasajja abakulu nga ne bitulabye tubirabye kaakati nno tulina sawundi gye bayita ya homeland ekuba bassi era tusindika obubaka baffe eri baganda baffe bagenda okuvugira ku luguudo lw'e Kampala nti bw'otuuka ekyengera linnyamu tambula mpola teekamu giya engumu kubanga bassi agenda okufulutuka ku summit waggulu ayinza okuwugula emmotoka neyingira amaduuka g'abantu bassi agenda kubeera muyitirivu nnyo homeland ekulembeddemu waliwo sawundi endala bagiyita ketu bwebeeyimiridde oyo kemala homeland bwebeeyimiridde oyo kezza emisango babes oli amenya amateeka smart sawundi waliyo endala bayita wajjayo mugenda jira bakuwolu sawundi ziva e Masaka wano ffe tukozesa ziri ezimenya amateeka situwagala kuwomereza obuwoowo twabulekera baganda baffe ab'e Kampala yebabukuba era bulungi era buwagirwa yatubwagala naffe wetuwulira nga twagala kawoowo tugenda netutuula netulya bwe tutabuka ku ndonga emenya amateeka ffe tugiyina mu Uganda wano n'olw'ensonga eyo mujje mugisange ku summiti ngenda kusoma ezi 11 weekend eno ku lwomukaaga abaana b'eka ffenna gye tuli abaana ba boda tubakunga tikka boolabye namazedde okwogera n'omukulu Mbazira chiefu
akola ku byentambula yabakiriza tutikenga betulabe kastora ngo yambuka ku summit kigenda kubera kyamanyi mikwano jange tubalinze namanyi banji mujye mbazira tone kuolwe yagenda kubera nga alidize mu rubalama kwegamba yagenda kuba ku ndonge wera unakulwe tugenda kubera nga fena tumuwerekedde ko watu wayi tukajjadde bulungi nnyo akuba betugamba nti no wewaawo ebirabo gye biri biyitirivu nnyo tulina ba DJ bafa abatandika tetuyinza butabalowooza ko kubanga naffe wadefeswafu na batuyamba yamba twajja twewalula bwewaluzi ngo kwogasa ebivume ebiringa ettabu bw'ogata okutuyita bannakyala batagambika byonabyo naffe twabigumira naye katusazaawo nti katubeeko emigigi gye tuleeta kubaffe situjja kubeerawo bbanga lyonna tujja kubaawo tulekeremu n'abalala nawo bajje nga mukyatwagala n'olw'ensonga eyo tusazaawo ne tugamba nti nno katunoonye ku talents empya ez'abaana ba DJ abapya abajja era tugenda kubateerawo zi laputoopu tugenda bateerawo zi kontrola tugenda bateerawo ebintu ebyenjawulo byonna byonna equipments ezikuba endongo bajje bawangule bagende beyagale baana ba DJ gye baliyo balungi nnyo naye nga talina byakubisa nga byegomba bwegombi alaba birabi naye nga babikutteko wali nga obulamu bwe buba butandikiddeawo n'olw'ensonga eyo ba DJ mweteeketeeke jangu olage ky'osobola ky'olinawo ku olwo ogenda nabyo tebiriiko nti ate tumale okkubira essimu tumale okkubira sseggwanyi ali South Africa aleeta laputoop nedda bigenda kubaawo awo kozi bwani aba babituwadde ebyo the DJ store batuwadde controllers ezo bane controller bwebino katukubira chuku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 ch
at times they get confused. Babala bakuchipande nga suna liyo ka, at times they get confused. Na issues is not was packaging abo yetu tuyo. Kubanga, ku annual calendar ya fe, tulinake bivuru webi enja uro. Irakate chivuru jetu zaka, ati mujia kutula bako fe na. So, ibinde yu mbande nsaba, wali uwe bichi hata wanya, ngulusi bama lili zaba miscommunicating nze. Na ye, bwechi tuwe tuwachikola chigendelele, na ye rayi nsonga luwachi, ate in actual sense, fena mutukola chi, mutulaba o. Ewe webi tubibili. So, mbani lili zaba kwenye, mwebalo kujia, ente katekeno, TMT Live Experience, tuwajita ndika debanga, dene kenga, tuchari masaka, nitandika kubanga tujikuba nitujie Kampala nitujitandika pako olwalero weri nsoko kwebaza aba mawulire baganda baffe mwebale nnyo okutubereranga mwaka dekonna ebiseera ebisinga bagamba mbu nabita ba muganzi jazaalwa naye kale fe tukitwala nti mu baganda baffe mmwe mwatuleka tuli baganzi ne mututwalira mu mbeera ndoza ne muyisa ne wetu sana okubeera so tweyanza nnyo tweyanzege media houses zonna ezitu yambiko okulanga event eno mwebala aba radio neba tv neba social media influencers and all that tweyanziza nyo tweyanzege afenga abendongo yebinyanya ogwaffe gwa kubeera buli kaddenga tutakula mutwe okulaba nga tubawa ekituufu ekitusaana ekitujyamu kubanga bwemwatu situla ne mutu jjawe twali nembako we mututeeka naffe tulwana kulaba nga buli kadde tweyongerayo lwaki tuli wano olwaleero nsonga za lwa mukaaga luno ze tugendamu eza endongo yebinyanya we wawo kubanga lwaki twatuwe bozecho abantu amo bali nimwe mbereero za nti osanga si we wawo naye okusinziira kati kubigenda mu maaso ebirabwa n'omuta ayonka okutuuka okubanga kati kumpi buli radio egezaako kulabanga ekyekukuutirizaako buli tv egezaako kulabanga ekyekukuutirizaako amazima fena tusaana ne twegattiramu ne tukimanya nti endongo yebinyanya we wawo so kati bwe tumala okufuna ekyo twagala tukijaguze ku lw'omukaaga luno ku summit ekyengera tugenda kubeerawo enteekateeka y'ebivulu byaffe era mwatugereganga edda naffe ne tugenda nga tuddayo emabega ne twetereeza kati tuuka mu bivulu by'endongo yebinyanja baabaddewo ku makutano mujja kunjulira twagikubye neesaba amazzi ku ssaawa eno tugenda kukuba summit yemanyi kye neesaba ejja kusaba bbiya yakusaba ekigodo kasita abahogo webali so tweyanza nnyo tweyanzege tubaleetedde sawundi zezisinga wano mu Uganda ekampala muyinza okuba mbadde munaziraba nnyo naye ffe waffe Masaka tufa nnyo ku kya sawundi that is why era n'abayimbi abasinga okuproducinga endongo ennungi baava Masaka nganda baba muntu muntu nolidde bulungi n'ekyo ekituufu ekyo mujja kikkiriza lwa mpaka so twakutte sawundi ya Ketu Events ne tugireeta weeri awo ne bweberayo kekkubira ekisaawe n'ekimala naye twagigase ne Homeland Events masannyalaze nga kyetwetaaga twetaaga kufuna kisinga kubawa kisinga so mujje mu nsho yaffe tubateekateekedde ebintu birungi nnyo kubanga tetuyimiridde ffekka tulina bannaffe abategeera endongo y'ebinyanya ne bamanya nti tulina kutambula nambazira tonna suuna ben so in this regard tulina mikwano gyaffe aba skyping tours and travel and on that matter yensonga lwaki n'okuba twasaze ntugamba olusisinkana no lw'amawulire katululeete wano era tulukoledde wano ntinda kwa Runa Mall ku leve ey'okusatu wetusinziira okukola emirimu gya skyping tours and travel solo yonna yaffe twebaza nnyo mikwano gyaffe aba Newmans bano babumpwa chimpwa chimulira nnyo mulaba nnyo nga tubulanga ku radio zezenjawulo ku CBS tubulanga ku Bukedde Suuna babulanga ku BBS Telefine obulango kwebuli n'embeera endala yonna so Newmans bano nabo batukkiririzaamu ne balabanga tuyinza okuba tulina kye banoonyereza ebbanga eddene naffe ne tubateeka ku kameeme tutambudde nabo era kino Suuna kyayogedde talimbye byali bya ddala era ndoza n'aka video mwakalaba ketwakolerere gye twali twali eyo so Newman zono bambi bannaffe tufubye nnyo okulabanga nabo engeri gye babeera naffe naffe tubedde nabo era tujja kubeera nabo n'edduuka we liri wano ku Active Arcade mu kikuubo edduuka namba F6 so tweyanzizza nnyo tulina abavujjirizi bangi nnyo Arapex Taladies Voyo tuludde naye ye ndowooza okuva luli paka kati tukyali naye ate era nga
tewali kaboni noko nakala gani tunamusula oba anatusula tuchatambula naye era na yoyo cementi asiba tiles na imu mononye ko ebyo kunywa ebya Pepsi mikwanja fa abamuti basobedde kubera wanu press conference naye ku venue mugenda kubala bawo ebali olwensonga nti obudde kati events nyingi oli amaliriza ali kuyeno kuyeri so ntugamba abamuti tujja kubogerera so tweyanze zanyo tweyanze ege GTM computers batu wadde computers tugenda kuwa ba DJs suna zogedde ko sigenda ziddam abo computers weziri ate season za mayirize zokuba mumbiriza a computer ampia ngojija ko buchu so weziri aba flex the DJ store nabo batu wadde controllers ezo amayinja che kigambe kitegereke ka ba DJs amayinja gamwe bagatu wadde tugalina era ba DJs abo bewandisa ku stream live avenue eri ebintu nebitambulira dalo bulungi so tweyanza nnyo abatu yambiko kulanga sheno ku radios ku TVs na maba mawulire tweyanzizza nnyo ku social media nebirale biringanga ebife tuli set tuli ready for the show tugenda kubanga tubakolera ebintu bye mutalabanga ko ebintu bisamaza muje mulabe ku show za fezino ababadde batetera nnyo kujjayo nga olimu kulaba video yenu tuwe give us a try jangu olabe ku show mmatu bali baba jeregera bwerere uje kulaba ekintu nga mutindo nga rusi ne bana abogere ebingi banenu nga tewaliwo yabikoze ninga defe tubigezeza ko biteekawo so tweyanziza nnyo for the love je mtu wadde okay mbazira tone tweyanziza nnyo chiche basi ngo kujerege kya kunyize ate waliwo che bayogera nga kitunyiza wabula abadde bageza ko nnyo to provokinga timuli bafala etuli bafala timuli nama na yenga tweyanza nnyo lwebyo olwensonga ndi ataba singa bibaloto okufuna fetu bilino already abasinga bagala nnyo obuwagizi bagala nnyo obuwagizi nko manyo okujuza ebisaa fani beseyo kakati ya defe bukibanga tujifunanga niye kuchipande tumaze kuteka ko na mungi wa abayimbi nga fe kuchipande tusaze kuteka ko suna go tuteka sasa uteka ko nze ne ngbera ko gwita yo lwo mukaga oja kulaba kale mbazira tone toza taina cha lise bana e CBS mwe bali kulira mbazira tono no I think eba ekugase kate na ojigase ku chansuso so tubebaza mwe bali kutambula amna kulanga sheno then ne MTN momo namwe mwe bali bana MTN mwe bali kufujirira mukolo guno ya tusima nyo kakati tugenda funa yebibuzo in case you have a question to chikole nga chili precise tugenda funa yebibuzo ngabi na bitano tutanikene ku amanya gaga yenze ku ki chuse cha chigende ni kuno kutonye bazira usami chao kulengere biti wali wotonoso mo abawati zivo mugenda pa ko yotokwa bagenda kuba ne nyonda ye miti ate kubamanya abawagizi baffe engeri omanyi bayine kikacho obuwagizi kye baatuwa nti waliwo oluusi ne balabanga biri tebiri within our reach bo ne babituyambako kakati ekyemiti twakibalekera bwe kyoba okola abantu bajje balabe ekinabeerawo bajja kwebuuza waawe gyavudde naye nga gijja kubaawo abaana waliwo n'abatandika bizinensi y'okutunda emiti mbivulu byaffe bagenda ne bagijjayo naffe gye tutamanyi ne bagireeta omuti gwa lukumi kale nga bw'otakugulawo mu budde obw'omulabe nagwo ogenda okwetolaba ti nga takyagwiraga gimpeddeko nga ddayo ate kunona mirala so ekyemiti kireme kuba mu bye tweraliikirira kale katufune namusize banyo bali base erinnya ze kansa ze muganze edinisa tojo kansa lo kubechembera disuiti sana nasebo ikuru no jage no kujja tukwe bazantu kubese bona bona owa respect na kende yo twakoze eki tojo twatege dedda era bo wagizi ba freak ba wagizi ba mazira tone bolo runako ze kansa la wa musiba ko tamu singe lo teme emiti jenya okwo tojo Uyayira se kansala ujja kuba kuwekita byokole ki ogendo nyenye ogendo nyenye byansi kitegeze ndongo y'ebinyanya we wawo kale katufuneyo ekibuuzo kira omukulu kale tweyanziza nnyo akimu ndoza ku summit totuukangawo naye eri nsi namba parking ya boda boda n'emmotoka ate oba ngeri gye tulina ne skypins ne bwe tunaabakuolwo tuleese ennyonyi erina we parkinga parking nga zinnyo
kubanga kisawe kiramba ekiriko ne kisawe kirala wansere ekyo mupira so busa busa anti Kampala yonoba ne Uganda edane bwe nebeze boda boda zo zina we zijogenda atenga zili secure Any more question? Abuningi ni mulo made mbuli yako buyitirivu. So nebo wagenda na bwe Dubai. Ngo butandi simawo. Kali mukuru. Kali. Kale tweyanzeza sebo ekyensonga ya sente bangi nno batuwa ebirowoozo nga tutandika kampeyini eno naye jjajja omutwalo tugukubye nnyo mutwongere muwakiri ekikonde tebagamba tusooke tulindemuko naye era ekyo tukirowoozaako omwaka ogujja katulabe makutano omwaka ogujja omanyi ffe buli kyo gye tukola tulwana nnyo ebeerenga esinga kwebaddewo previously kati katusooke tumalirize kino n'omutwalo tulabe omwaka ogujja naye kuno kugenda kuba mutwalo just kiwaya ng'oyingira nga tukuba endongo kuba abantu baffe tumanyi enfuna gye bafunamu ssente ezo teyawukana nnyo n'eyaffe tetwagala nnyo okubaleega okujjako bwe banaakiremerako Ibu bakule mera ko ndawe zobatu ina chakola noka meneka ebiri kama jitu obo ogumu ne chitu twagala bazala wa baba kula zenti mu mbere eyo inga tujira so echo budde fe tugenda ku gramili ya kusawa 3 ku macha kakati obuddo obo tugenda kubanga tuli set tickets nga weziri ku moto ka ku mulyango buli chimu kubanga show ya rwa mukaga na ye byuma by Thursday encha akaungezi bigenda kubeerawo batandike setup yo kubiwa yalinga then waliyo no mulimo go kubigatta kubanga byanjawulo then okubigatta tufune ekintu kimwe ekyatula kati nsubira nti by Friday misana era ne show ya radio Friday misana wengendo jikolerawo ya Township Tunes Freestyle Friday tugena jikolerawo nga sound kweri kitegeza nti a day before kuruna kuru nga show ya ancha ebyuma bigenda kubera nga biri set ne sound bajiulireko Kali, President akakubuza ekibuzo n'ekibuzo ekirala kimu tugalo. Sawukana ku mannamawuli abenjagala okukiikirira n'ekibuzo kyebadde nsaba okubuuza. Ebbula ly'emirimu biyitirivu nnyo mbavubuka. Esangi zino, Mukama abakutteko n'otambulako n'obusobozi bwe mulina. Teekateeka ki gye mulina eri bannabitone okubaga omutuba lwe mulina abeetaaga okuyambako okusomesa. Kubanga abavubuka bayitirivu nnyo nnyo abava mu ttuba limulina naye nga tebalina mirimu naye can be a social income teekateeka kijemuira ggwe nesuuna mbeeri tweyanzizza nnyo wakati mu mbeera eyo bwe tutandikira ku kiro ekyokusomesa kuba ekibuuzo ky'obuziza kigazi naye bwe tutandikira ku kiro ekyokusomesa ffe lwakuba tetubadde nnyo bantu beekuutira nnyo kadingidi naye mu bannamawulire abali wano bakutte abali mu tujjako interview eno mulimu n'abamu nga ffe twabasomesa n'omutuuza mu kiraasi n'omulekicyalinga nga y'ensonga lwaki leero alina omulimu akola ng'ate si mubazzi tavuga boda tavuga nnyonyi takola mu ofiisi ya paalamenti wabula nga apracticinga journalism so mpulira ndowooza nti for that tulina kye tukozeewo oba ntandika kugamba nti ono n'oli okay. Kakati then ekirala wakati mukwongera mukuba motivatinga mu bye bakola abali mu layini ya bye tukola kyekiri kye twasooseeko nti empaka za DJ zino ze twaleese tezirina nnyo ng'oggyeko okuba nti ffe tuzaagala okwagala okuwa abaana abo babeeko kye bakola naye tetwazitaddewo nga katego omutufunireko abantu bayingire nga bangi kuba abantu abagenda okujja bajja ku lwaffe kulaba ffe nga tukuba endongo y'ebinyaanya kati ekyatuteesaamu akanyomero ako akaba DJ twakikola ne tugenda n'okubasakira ne tubafunira abantu abatuwa equipment ebyuma bye batalina kuba ebyuma ebyo bya bbeeyi ebyuma ebyo abaana abasinga batulaba nga tubiri and by the way tuve ne ku baana abo ke babeere ba DJ bamwe bano ababeera n'ebigambo ebingi mu Kampala wano most of those people ebintu bye bakozesa beyazika byeyazike ng'oggyeko ffe abatini abalina ebyaffe ebyenjawulo ebyenjawulo
naye abasinga abalina ebigambo ebingi ebintu omusanga omanyi tulina zi WhatsApp group mwe tuli mwezi ezaba DJ osanga ya anyone tumanya tukunja zikayo egundi ne bayogera ebika byazi laptop manyi laptop yange tekoza kunjaga yaine controller njazikeyo kyammeka so netukizuula nti erabika challenge mu mulimo guno netugalola abaana abakulu abaene Kampala bamu tibalina equipment ne bali abaana ate bokusomozebwa kunene netusalawo netugenda netubasakira netugenda mu GTM computers netubafulira computers laptop kuba laptop eyo gituma omwana ogire ogigula kisumbuwamu